Chameleon. Kendezo mutima omubi. Fe munsi tulina kubaawo kwegunjula, kwewabula na kwebuulirira. King Saha, ekimuvuddeko abaguke, alumbe Dr. Jose Chameleon. Nga tamutidde, nga tatidde nti oli mpologoma. East Africa's number one, Muganda wange. Mkulu wafe, mwogera amazima nafe tukagoberere. Gwe mkulu wafe, olabe kitufu, oteka odiso, ochamia abantu bangi. Chimu kubisingwa kubanga Biruma King Saha. Checho kubanti Dr. Jose Chameleon. Teyatunulira Bobi Wine musajja webwe bagenze maso n'okubanti bawangala nga batoba. Nga afunye obuzibu. Ate ye nadda mu mbeera ya kutunula bali. Mu mbeera ya kiso kya mbuzi kirekerera. Eno munikanika munje mutandika okwogera nga gwe. Ku buzibu munno bwafunye. Kati oyo gwe wawangala naye oba tosobola kulaba nga afunye obuzibu olonze. Mulenzi King Saha agatako nti abantu abamu ebiseera ebisinga. Bagena maso na kuba nti bakupowa bupoyi ne babali akawaani mu buufu obumu oba obulala. Kolina byo kumbuza kasajja ako mwana. Waba abantu babaweese nnyo n'ogambo yukale. Kamaso nyo abeere bibye. Okumanya mwana mulenzi King Saha yabadde munyivu nnyo. Ababadde batandise okubanga bamubuuza ku kolabo ye gy'alina ne Chameleon. Oba kolabo esuubirwa ne Chameleon. Katona abakube mpi. Tombuza kolabo ya Chameleon nkwegayiri. Tombuza. Bakira mwana mulenzi King Saha obusungu obwedda bumweyongera. Buli lwalowooza ku masasi ge baakuba Bobi Wine, Chameleon mu kifo ky'okusaasira. Nadda mu mbeera ya kubalaata bubalaasi. Kati ebintu wangwe mutabyogera kani alibyogerako. Bagayi nfe tugendo begambirako. Nze nange embeera yo nga bakuba amasasi g'endongo nga munno bamukubye amasasi. Mwana mulenzi King Saha ayongera okulaga nti bingi byasirikidde ku Dr. Jose Chameleon. Mwagambira nti omusajja oyo Chameleon yakeera n'olunaku n'abeera ng'alina abantu ab'enjawulo baamusindikira bamuvume. Kamiri ng'asindikira Saha abantu bavume King Saha mu buufu obufaananako bwe butyo. Mutima omubi kansindikira kaana kanvume. Kaana ki? Nga kaana we kanvuma we kadayo kakawaana. Akakasajja ako kalina omutima kansindikira kaana kanvume. Ku bantu abamanyi olugendo lwa mwana mulenzi King Saha mumujjukira yabeerako mu bonfire. Ewa producer Didi n'ebintu ebiringa ebyo. Wabula bwe yavaayo kijja kujjukira nti yabeerako mu Lion Island. Bantu bangi okumala ebbanga bagenze maso n'ogamba nti Dr. Jose Chameleon yateeka ettaffaali ddene ku muziki gwa King Saha n'okubanga amuzimba okufuuka artist gwali. Kino nno omwana mulenzi King Saha essaawa zino buli waakiwulira kiyina engeri gye kimu. Kaliyo kawekanesudiriza muni ndi product yaako. Product yo gy'okuba. Ku kyabamu abantu Chameleon baasindise okubanga batuusa obulabe eri King Saha. Mwana mulenzi King Saha atalyera biro omuvubuka omugwe baamusindikira. Agamba nti omuvubuka yajjanga ddala amaanyi galabika gawera wabula era yamulemererwa. Kati era bw'oba wansindika omwana n'ankuba n'atammenya kati mmanya ndi wa ttabu tolina ky'oŋŋamba. Omwana we bunvuma wekaddeyo kabuwaana. Gwe bunvuma wekaddeyo kabuwaana. Ebbanga ddene Dr. Jose Chameleon alabiddwako ng'abeera mu biwayo eby'enjawulo ne we tudda mu nsonga ya byabufuzi. Yalabwako mu DP n'alabwako ng'agenze ne wa Bobi Wine mu NUP oba People Power. Bwe yavaawo ewa Mwami Museveni alabiddwa ebbanga ddene si wewoka ne ku Muhoozi Project nawo alabiddwa. Wano no King Saha akyogerako obwati mu bukambwe bw'ekika ekya waggulu. Niko kalowooza mukazi okulya mu lulime ne muluzisa emyaka 10. Okumanya King Saha yanyize nnyo. Yalowoozezza ne ku mulambo gwa Chameleon we luggulu genda maaso n'okubanga gubanga Chameleon afudde. Agamba nti Kamiri ne bw'olifa. Bwe busajja obujja okubanga bwakabi kabeere ku mulambo kokka. Ebimu ebisinga okubanga bipika King Saha kyekyokuba nti Chameleon bwe yali ayanukula yagamba nti eyo bizinensi ya Bobi Wine okumukuba amasasi. Chameleon yakyogera ng'alinga alaga nti Bobi Wine yali mukola bizinensi n'ebiringa ebyo. Ekyo Saha bw'akiwulira ate kimukuuta nnyo emmeeme. N'abazina bakakubagiza tekababeerera low feet. Bobi n'afuna obuzibu ne kagamba nti Bobi Wine's business nga bamukubye ebisasi nga naawe olaba ku video. Ebimu ku birala ebiyigula King Saha ettama kye ky'okuba nti olunaku
Dr. Jose Chameleone lwe yafiirwa mukulu we amanyiddwa nga Humphrey Mayanja. His Excellency Bobi Wine yagenda maaso n'okubanga yessa mu ddene n'aleka emirimu gyonna n'asiyaguka egendo n'ajja okulaba ku Chameleone mu mbeera ey'ennaku mwe yali n'amubudaabuda. Wabula Chameleone we yagudde mu buzibu bwe bumu, wabula Bobi Wine we yagudde mu buzibu bwe bumu obwamutuusa n'okuba nti katono okugulu akufiirwe. Chameleone yakolawo ki? Kaino mutima omukyafu musajja agenda n'akakubagiza akafiiddwa ne muganda waako. Kati ebintu wange mutabyogera kanya alibyogerako bwe bagayi ffe tugendo begambirako. Nze nange embeera yo nga bankuba amasasi g'endongo nga munno bamukubye amasasi. Wano nno olutalo luno lulabika lutandika butandisi olw'ensonga Kingsa atugambye ku byonna bye muwulidde temulina kye mwawulidde. Kamiri bw'otakubira Kingsa hasimu masajja ako yano obusungu mwana kakamiri ndi akukalina omutima omubi. Ate lwaki nze mmanyi era watankubira nja kujambira gandi. Nseka naye si byasanyu, nseka naye si byakusekeramu. Simanyi lwaki ffe wano buli kaseera tubeera mu sitole za ntalo. Sitole z'entalo zijja nnyo ku desike yaffe, simanyi kye tugenda zikolera. Munange tubadde awo olunaku olwaleero mwana mulenzi Mansul Semanda amanyiddwa nga Kingsa n'agenda maaso n'okubanga ajjula omutima gwe. Nagenda maaso n'okubanga ajjula obulumi bwonna bw'alina ku mutima. In fact tabujjudde bwonna atusuniddeko akatono ku bulumi n'embeera gy'alimu wakati we ne Chameleone. Mwana mulenzi ono alaga nti tebali mu mbeera ntuufu essaawa zino ye ne Dr. Jose Chameleone. Obuzibu obusinga okuba nti buva ku His Excellency Bobi Wine. Bwe muba mujjukira wakaita ekinene kati wiiki emu tugenda mu bbiri bukya His Excellency Bobi Wine agenda maaso n'okubanga afuna obuzibu obw'amaanyi bwe bagenda maaso n'okubanga bashuutinga ku kigere kye era okukakana ng'addusiddwa mu ddwaliro kipayopayo embeera nga si nnungi. N'essaawa zino we njogerera omukulu His Excellency Bobi Wine akyatambulira ku miggo olw'embeera y'obulamu okubanga si nnungi. Wabula ebyo byonna nga bigenze maaso n'okubanga biba kijja kujjukirwa nti ebbanga lyonna abayimbi bano we bafugudde mu buzibu obw'amaanyi bagenze maaso n'okubanga beekyalira n'okubanga beeraga one love. Njagala okujjukizaako nti Bebekulu yagenda maaso n'okubanga akubwa amasasi His Excellency Bobi Wine yagenda maaso n'okubanga akyalira Bebekulu mu bufo ofaananako bwe butyo. Juzi wano Dr. Jose Chameleone bw'afiiriddwa mukulu we His Excellency Bobi Wine agenze maaso n'okubanga asituka n'agenda maaso n'okubanga akyalayo era n'amubudaabuda n'abudaabuda ne mukulu oba muzeeyi Gerard ono nga ye taata w'abamayanja. Wabula Chameleone yawulidde ekiruyi nga wabula mwana mulenzi Kingsa yawulidde ekiruyi nga kimutta ng'awulira obusungu bumumalawo olw'ensonga nti His Excellency Bobi Wine we yafunye obuzibu buno Chameleone olwamutunuzaamu kamera ne bamuteekako n'omuzindaalo. Mwana mulenzi Dr. Jose Chameleone yagenze maaso n'okugamba nti ya abo bali mu bizinesi zaabwe ebyo byabwe bya politics waabwe abeekuba amasasi ga politics naffe bwe tubeera eno mu ndongo tuyina amasasi gaffe agatukuba ag'endongo naffe tuyina ebyaffe eno. So nga mwana mulenzi Dr. Jose Chameleone alinga alaga nti tebimukwatako kino nno kyageze maaso n'okubanga Kingsa kimuyisa bubi nnyo nnyo nnyo. Kingsa obusungu w'asinga okubanga abujja agamba nti at least bano be basajja abakulu mu industry abandigenze maaso n'okubanga balaga abaana abasigadde kyekyokkola. Bano be basajja abakulu mu industry abandigenze maaso n'okubanga nti nno bagayidinga ba artist abalala be bandigenze maaso n'okubanga abalaga obwaseruganda mu bonga ba top artists so that ne bano abajja bakole ekyo. Kingsa afuna obusungu bw'amaanyi nti Chameleone ayina following ey'amaanyi nti wabako statement gy'akolegera maaso n'okubanga erina engeri gy'ekenneetereza abantu abamu emitima n'okuba nti nno tebayisa bulungi. Wabula njagala kujjukiza nti Kingsa ne Chameleone bano ababiri
bachali nyo. Oba baba de bachali nyo okumali banga dene. Enfunda eziwera, mwana mlenzi Chameleon, agenze maso no kubanga, akomendinga nyo King Saha. Mwana mlenzi Chameleon, omu kubayimbi basingo kubanga, akiririza munti ya ayimba mugwanga muno, ye King Saha. Njagala mugere maso no kubanga muno unyako koku video, mlockdown yao, nga lockdown ya katandi kila dala, gendo nunye, gosoro gena mu YouTube no wandika munti, King Saha Freestyle with Dr. Jose Chameleon. Bali batudde mukokawo mwana mlenzi King Saha nagere maso kwanga ayimba mukayimba ka Dr. Jose Chameleon nga Chameleon waliawo akayimba ako akoliswahili wangu ni wangu zazamine whatever akayimba ako mwana mlenzi Chameleon yatunulira King Saha namugamba banange yagamati wabula embwa ya King Saha eyimba era kamino nagamba wabula King Saha oyimba nempuliranga omboto lo mutima adenga saa nga mwana mlezi Chameleon akiriza nti saa ukoro yalita kubye na chisinga oba yalita wade his best so that is a relationship between these two nti King Saha yali abadde ko Island ekibiina ekyo aicha Dr. Jose Chameleon obumu kubuyimba King Saha bwe yakubira mu Lion Island ke kayimba kali kaya imba ne David Lutalo akamanyidwa nga chusa amu mukazi wange era oluyimba lwe lwalutandika King Saha atandika agamba yenze King Saha online and soja ndine Lutalo awomanga soda you can look for that song so nkulaga how far King Saha has come with Dr. Jose Chameleon and how far Dr. Jose Chameleon has come with King Saha so if something an altercation like this comes up ebintu biba bitanso kubanga bitunula mu mbeerayi mobaindala wabulanga maliriza njagala okutegeezanga oyagala okulaba ku busungu bwa King Saha genda maso n'okubanga obaako kyoyogera nga kikosa Bobi Wine genda maso n'okubaako kyoyogera nga kikosa struggle ojja kumanya nti enkoko enywa amazzi wabula tegadda mu bufo waba sidio msunsuzi Lieri nye liangi. Agaluo, gwe mkutu kwe tuli. Tuwela wano netukamula information. Paka nafa abajikuwa we tukamula. Netutulu kuka. Wachito like nga vidi yenu. Nga masomu denganzi tulu kukango ndaba. Omutu wata like nge video bomo. Laba. Like this video. Mwe palenyo. Mujira mbayo. Mukama bankumi. Agaluo, gwe mkutu kuoli nchidamu. Like nga video. Thank you so much.